Kya nga musajja mukulu President William Ruto ono ye mukulembeze w'eggwanga erya Kenya alayidde n'akomba kwebaza eriibwa n'abuulira ensi yonna nti amazima ga Katonda anaaba mwana wa mwana anaamulaba ng'ateeka omukono ku bbago ly'etteeka liryoke lifuuka etteeka eryavuddeko kalunsambulira eryavuddeko obuzibu bannakenya ne bava mu kwekaajanga gwe wamma ne beekalakaasa ng'ensolo ezimazeeko ekyeya. Omulungi ampuliriza, neje buli eno bannansi mu ggwanga erya Kenya. Leero katugambire ddala nti Kenya yonna okutwaliza awamu obunkenke bukyali bw'amaanyi, abantu bangi bakyatambula nga beemagazza n'okweyogeza nga n'abalala bamaguka maguka olw'ekyo ekyaguddewo ku ntandikwa ya ssabbiiti eno. Abantu kati omuwendo ogusukkidde ddala mu 20 bwe bakkiriziddwa ezira kumwa poliisi n'amagye n'ab'ebyokwerinda munda mu ggwanga erya Kenya bwe baalwanaganye n'abeekalakaasi. Wabaddewo vaawo mpitewo kwabadde kuwakana kwennyini kyani kyabeekalakaasi kyani kyabapoliisi era okugenda okukkakana ng'abantu abasukka mu 22 be balusuddemu akaba, so ng'ate n'ebintu 10,000,000 ebyayonoonese gamba nga paliamenti y'eggwanga erya Kenya eno yachomekeddwa omuliro etundutundu ku lyo ne limala lijja, kyokka nga waliwo n'ababaka ababuuse n'obubalangulo mu mutwe kakati abo nabo bali eyo balulojjanga lutabaalo, kyokka nga n'ekitebe kyattu Uganda embassy kwetuula mwanange nakyo baakikyomesa omuliro. Kakati ebigambo ne biyitiŋŋana nga bingi, kyenvudde nkuga ndina okutuusa olwaleero obunkenke buli mu Kenya awo mwana watu omuntu omu ayinza n'okutya ekisiikirize kye ng'atya nti obaolyawo abasirikale bazzeemu basazeeko, nti obaolyawo abasirikale abeekalakaasi ate be balumbye nate. Kati bino byonna ebyayonoonesa omuli ebyo ebitebe okwokyebwa paalamenti ne poliisi ezimu n'abantu okufa mu ngeri eyabbira mupanga etyo, pulezidenti yasoose biyita byamannyo bwenu n'avaayo n'ayogera nga bwe yabadde agenda okuvunaana abo bonna abaabadde beenyigidde mu njege eno gamba nga babavunaana emisango ng'okulya mu nsi yaabwe olukwe, emisango ng'egy'obutujju n'emisango emirala egy'abamawale egifaanana nga bwe giti egigwa mu kkowe eryo. Kyokka yagenze okutegeera nga bannakenya si mmere matooke kulya era baasigadde bamulumiriza ne bamutegeeza nga ne bwe bayinza okumuggyako nga bakolima n'okkolima olwo n'alyoka ategeere nti ensi eyo si yiye wabula y'abantu bannakenya. Munnange musajja mukulu bugenze okukyolwa leero ng'apondoose akkiriza nti abalatini kye bagamba nti vox dei vox populi ekivuunulwa nti eddoboozi lya Katonda ly'eddoboozi ly'abantu. Pulezidenti William Ruto yakitegedde lwakubiri olwo oluyise nti abantu bwe bamala bagamba nti kino kye baagala ekituufu kye babeera baagala balinga ng'amazzi tegazibirwa kkubo anti bw'ogazibira naawe gakutwaliramu. Kakati pulezidenti avuddeyo kyenkana kukuba mavi ne yeetondera ddala n'ategeeza ensi eno nti amazima bamusonyiwe, teyasoose kutegeera nti bannakenya tebayina mbeera mbi gye bayinza kugumiikiriza n'olw'ensonga eyo bamulazeeko. Kakati okumulagako kwe kwanukula n'abategeeza nti okufiira mu kitooke kya gonja nga n'obukubakuba butonyerera tagenda kuddamu kulowooza yadde kutteeka eryo yadde okuliteekako ekinkumu guyita omukono gwe mbuno mbuli tufuuke etteeka. Kakati kigenda kufuuka kiteekateeka wadde nga kyadde kiyisiddwa mu paaliamenti. Onajjukira etteeka lino kazaalabulwa gye baayise Kenya Finance Bill 2024-2025. Mulyo gavumenti ye Kenya yabadde eruubirira okunoonya obuwumbi bw'ensimbi za ddoola 2,000,000,000 gambira ddala nti 2.7 billion ez'eggwanga erya Amerika oba eza ddoola ya Amerika, nga mu kino eggwanga erya Kenya lyabadde likozesezza engeri nga yakwongeza misolo ku bintu eby'enjawulo omuli ebyokulya, ebyokunywa, gamba emmere, emigaati n'ebintu ebirala bingi nnyo ebidduka n'amafuta, ng'ebyo byonna babitaddeko ensimbi buwanana onekigendererwa ekyokulaba nga bafuna biliyoni ziri 2,000,000,000 eza ddoola eza Amerika. Kakati omulunya mpuliriza, Kenya nkugambye nti yaluubiridde yejje mu kinnya ky'amabanja kyetubiddemu. Eggwanga lino erya Kenya olwaliro we twogerera ekyamazima amabanja gabali mu bulago
iranga bugendo okutunulira Kenya yasukka dda omuwendo gw'ensimbi eziteekeddwa okuwolebwa eggwanga eririna ebyenfuna ebirungi. Olwaleero Kenya eri mu bitundutundu bya GDP 68 nga mazima omuwendo ogw'essalira gwandibadde ebitundu bya GDP 5.5 ku buli 10 naye Kenya esukkawo. Olwo nno ebitongole ebiwozi n'ebigabi by'ensimbi nga World Bank ne International Monetary Fund ne biba nga byeraliikirira we watuufu Kenya gyejja okujja ensimbi zino. Kakali munnange Kenya kwe kuvaayo eyise etteeka erigenda okuginunula n'okwetakkuluzaako oluggogge lw'amabanja. Kakati bwe yaleese etteeka lino eryabaddemu ebyongezeddwa ebingi, bannansi ne bagamba nti sebo nedda togunywa oguwanda ojja kuzongeza balala sife. Bannakenya bamaze wiiki 2 nga beekalakaasa okutuusiza ddala ku lunaku olw'okubiri ku ntandikwa ya ssabbiiti eno lwe beevuddemu ne beezizibanga akubanyazaala oluvannyuma lw'okukitegeerera ddala nti mpawo magombe gazza ng'embuzi eruma weesula. Kubanga okugenda bannakenya bagenda akalanduko n'abasirikale bamaze kukitegeera nti paaliyamenti yabadde emaze okuyisa etteeka lino, kyokka lye babadde bamaze ekiseera nga bagugulana ne paaliyamenti ereme kuliyita. Babadde beekalakaasaawo ebyasookeddwako naye baagenze okuwulira ng'ababaka bagambye nti ye ekiba kibe etteeka baliyisizza. Olwo nno nga lisigalidde pulezidenti yekka William Ruto okuliteekako ekinkumu olwo lifuuke etteeka erijjudde eritaliiko yadde agamba. Munnanga abeekalakaasi tebaamulinze ne bakka baabo baabo okukakana nga bali mu paaliyamenti n'ebintu eby'enjawulo bye baayonoonye nga bwe mbikubuulidde. Ne poliisi n'amagye nabo okubaanukula bazzeemu na kubakuba masasi ne bafiirawo anti atamanyi kusaaga emmese bwemusaba ekigo yajjayo muggo ne bana abasirikale n'abakuumaddembe bwe batyo bwe baakoledde ddala okukakana nga 22 balusudde mwakaba. Kaakati bino biddiridde ebigambo bingi ebyogeddwa eri abantu abalumirirwa n'abo abakuba engalo nga babuulira Pulezidenti William Ruto nti mwattu wodduka ennyo toyisa wammwe bwe bakutenda okukomaga tokomaga nsambya. Olwo nno olw'okulembera abantu abantu ab'enjawulo n'amawanga ag'enjawulo gavuddeyo ne gabuulira Kenya Pulezidenti ono nti mwana wattu ensi eyo kitegeere nsi ya bannansi si yiyo gwe wekka. Kubanga bwe baba nga bannansi be bakugambye nti eno ensi yaffe n'emisolo nagyo gyaffe otufe bw'ogijjamu otu otwongezezza nnyo otusedde leka jjamuko wano n'omala obakuba ku nsi eyaabwe. Olwo nno oba ozzizza gwa naggomola n'ensi eba ejja kugukusalira kubanga bali be bannannyini nsi. Enguudo ozikolera bo, amalwaliro g'oyagala ogazimbira bo, amasomero gaabwe sigago ng'omuntu gwe William Ruto. N'olw'ensonga eyo bw'ovaayo n'okuba omwekalakaasi mpaka kufa ke bayita akajanja akaliisa enkoko ebikajjo. Kale omusajja ono bwali musajja mukulu agenze okutunulatunula mu nsonga eno ng'aboogera batuufu avuddeyo ategeezezza nti bannakenya akizudde etteeka ne bw'anaali bakakaatikako tebajja ddikkiriza kubanga tewali kalungi n'akamu bwe kati yadde akalirimu. Kale n'olw'ensonga eyo abyenenyeza omusota gwenenya bwoya abitadde omuti guta makoola tagenda kubiddamu yadde okubinyegako kubanga bannakenya bamulaze nti okwongeza emisolo kubanyiga era naye n'akitegeera nti eddoboozi lyabwe lyeryo kitegeddwa okubanga ne Katonda bw'atyo bw'ayogera. N'olw'ensonga eyo olwaleero wadde nga tewannaddawo emirembe mu Kenya naye waakiri ekyabalwanyiza kyo kivuddewo oluvannyuma lwa pulezidenti okwetonda n'abategeeza bannansi nti etteeka lino yabadde n'ebigendererwa nga birungi si bibi tebyabaddemu bwa sitaani. Ekituufu kiri nti Kenya kwekaza naye amazima nabo bagamanyi nti amabanja gabali mu bulago. Kenya nkubuulidde wali nga ntandika ebitundu ku buli 10 ekya GDP ekigibanjibwa nenga nti basuse mu bitundu 68 kyokka omulunya mpuliriza bw'obizza mu nsimbi ezaddala Kenya eri mu $8 billion gamba nti ze pawundi
bilioni ngankaga musatu obo walide muzisimbi za Bungereza. Kakati zino musajja mukuru abadalowooza nti bw'anaakwata amabanja ago ajja gasasula n'ensimbi ze yandijje mu misolo gino egibadde giteekeddwa ku bantu gye bagobye. Kakati mu mbeera eyo musajja watu bwatyo bwe yalowoozezza ne ye yeevumye nti yalowoozezza nga muto ekigambo kibadde tekijja kukola kubanga ekituufu ensimbi ezo ezibabanjibwa bw'obala abala omusolo Kenya gwefuna omwaka kye kitundu kimu kya kubiri kweza ensimbi ezisoloozebwa mu musolo ogukunganyizibwa munda mu ggwanga erya Kenya buli mwaka. Kakati newankubadde ng'ozisolooza naye tosola ziwaayo kubanga enkola y'emirimu eba egenda kufufunyala. Kyokka kyeraliikiriza abakulembeze nga Ruto ono gw'olaba nti omuntu bw'abanga akubanja ekituufu toba na kitiibwa era n'okubeera nti weefuga oba oyogerako byogere buli lw'omutunuulira omaguka. Kakati ng'abadde ayagala okumaguka ogwo kugwewo ng'asasula ensimbi z'abandi ezibanjibwa kyokka kiganye era n'akizuula nti bannakenya tebakyagalira ddala n'olw'ensonga eyo n'akiteeka ku bbali. Mwami Ruto ono yameze akatengo si ku ebyo bye yalabyeko n'atunuulira abafu n'atunuulira ebyonoonese omuli n'ebintu ebiboolyawo ebitali bya Kenya gamba ng'ekizimbe ky'eggwanga ebya Uganda ekituddeko embase yaalyo bino byonna bwe yabitunuulidde kimuleetedde olunaku lw'eggulo we lwatuukidde ayogera ebigambo bino ebyokwenenya n'obyokwekuba mu kifuba mu ssaawa 24 yayogedde eri eggwanga emirundi ebiri naye onajjukira nti omulundi ogwasoose yakinagguse ng'akuba ekitaliibwa n'ayogera nga bw'agenda okukwata abo abatujjwa ababi ab'ekyejo abaakoze obulumbaganyo obwo nti era baabaddeko awaga naye oluvannyuma lw'okuweebwa amagezi okuva mu nsonda ez'enjawulo musajja wattu ayina engeri gy'akkakkanyeemu nga n'okutuusa olwaleero yetuusizza bino. Nakubuuliddeko olukiiko lw'abasumba b'eddiini y'obukatoliki olwatudde mu ggwanga erya Kenya ne lubuulira musajja mukulu ono nti gwe wamma yandibadde yekkakkanya kubanga empungu terya bire eba eyoleeyo mu bbanga naye ssebe etuuka nedda n'ebaako bwebojjerera wansi eno. Kakati nga bannansi babadde bamulindidde awo ye ate olaba okuwuliriza eddoboozi eryo ne bannaabeekalakaasi nabo baakitadde mu jjiya kubanga bano bazze n'enteekateeka nga batandise n'okusaba nti mwami Ruto ono must go oba Ruto ateekeddwa okugenda abaviire. Jukira musajja wattu nkubuulidde tannabugumya nambooge akyali pulezidenti oyinza ogaa nti mujja mu by'obufuzi bw'eggwanga erya Kenya naye baabeekalakaasi bagamba agenda abaviire takyayina kijja kyayinza kubagamba naye amaloboozi gaawuliriza okuva mu bakulembeze kyekimuviiriddeko okukkiriza nti abantu tebagenda kukkiririza mu byayagala ate era yekkakkanye kuba ensi eno si yasoose okugikulembera. Kituufu ebanjibwa, kituufu eyina ebizibu bingi mu by'emisolo naye kino akiveeko kubanga tajja kumalako nakyo. Mulinyampuliriza nkubuulira olunaku olw'eggulo abantu baabadde bamukwekalakasa kwonna okubaddewo nga batambula bagamba ateekeddwa okgenda ateekeddwa okgenda ateekeddwa okgenda naye tekinnategeerekeka oba baneeyongera okugenda mu maaso n'emboozi ze ezimu zino kubanga newankubadde ng'omusajja omukulu ono ayina engeri gy'akkakkanyizaamu embeera kyokka baabeekalakaasi ne bw'otunula ku mitimbagano bakyawera nkolokooto ng'omuvumbuzi w'amawolu nga bagamba nti wadde ayogedde naye n'olwaleero luno olw'okuna olukedde bagenda kwekalakaasa nga we baakomye we bagenda okutandikira. Kakati bino byonna ng'okyalaba ebiwandiiko ebiyita ku social media ku mitimbagano egy'enjawulo nga bigamba nti okwekalakaasa kukyaliwo era kugenda kugenda mu maaso n'olwaleero bw'obeera Ruto togaana kutya naye waakiri abaviiriddeyo n'ayogera ekyo awo we banaatandikira ne bagenda nga beekuba mpola mpola mu bifuba ne bagamba nti weewaawo weewaawo mwana wattu waakiri giro kyatwazaayo kubanga ye pulezidenti omulonde. Ujja kujjukira nti 2022 akalulu ako akawangula akamuwanguza entebe y'obwa pulezidenti yakawangula ku musajja mukulu Raila Odinga. Raila Odinga ono obutafaanana ne ku mulundi guno
na yeje omuku batakiriza kutusa lweba akole ndagano nakiriza wajiri batambule ngatamu soja kuluonzi na yeye yakulembera ngamu okweka laka sentakira ngera mubimu byayogera kwekuganti musajja mukuru ono Ruto agende kakati bwe bakole ndagano kibadde kikakanyemu naye nacho kyategerekeseko ndinera iro dinga yandi badde yenyigira buterevu munteka tekezo okwekalakasa kuno izaba lenza abato minaba wala miaka 17 kwasa tubebaita z generation ba z generation yabadai no kuchega tamu ne mwanange bobe nyini bebamwegani de ne bamugandi muzeyi tojja tuleke bino tubyemalili tujja bimaliriza naye bwe yakirabye nga gwolekera abato mwatu gwe gunyuma nagandi kali mugende mu maso naye wakiri ojja kukkiriza nti naye abadde ateeka w'ekiyinja nga kinene nnyo nnyini ddala kubanga baamuwangulira ku kawuzi bwe kati Raila Odinga ono yateeka nnyo Ruto ku bunkenke akalulu akaaliwo mu 2022 muzeeyi Ruto ono yakawangula n'ebitundu 5 n'obutundutundu 5 ku buli 10 ye Raila Odinga mwana wange navayo n'obululu 48 n'obutundutundu 8 ku buli 10 kakati awo nekirabikira ddala mbu okusinzira ku Odinga waliwo okubbira n'ebyamankwetu ebyalabikira mu kalulu kano ekyo nno kyokka kyatwala ekiseera okuvira ddala mu mwaka ogwo gwa kalulu 2022 okutuusiza ddala gye buvuddeko emabega katono nga kikyagugulanya abakulu bombiriri munaga nti oba wawangula tulage ebyakuwanguza ng'ekituufu byo byakunoonyeza mu kiwato nga mazina kubanga okusinziira ku bujulizi bwa Raila Odinga yakugamba nti munnaabwe ono Ruto taina kalulu nakamu ke yawangula kale nno mu mbeera eyo kino nakyo kyadde kimusuzaako kunadde nga fooko mu kabada kati ate laba bino we bijjidde kyokka newankubadde bize abalenzi n'abawala abo abato ab'emyaka emitoototo bagamba omusajja ono agende ng'ate abadde ayina engeri gy'akkakkanyiza ebintu bye ne musajja oli eyali amusojja ku luwonzi okuwangula kwa musajja mukulu ono Ruto kwakulemberwa okuvaayo ne yeeraga bannansi mu ggwanga erya Kenya nga bwali omupambanyi nga bwali kiti kya mwogo kye bakasuka okulaalira ne kidda n'ebirimba ng'olwo nno azze okuwakanya obukulembeze bwa bano ba Raila Odinga bazadde baabwe abaakulembera eggwanga lino erya Kenya banne ba Kenyatta abaakulembera eggwanga erya Kenya amaka gaabwe ne gagaggawala bya nsusho ng'agamba nti bano be balina ssente z'omu na Kenya kakati n'abategeeza nti ye nga gwe bayita hasla oba omupambanyi ateekeddwa okuba ekyokulabirako bannansi mu Kenya basobole okulabira ku ye batambulire mu buufu bwe nabo bafuuke nga ye era yabagamba nga ntakera nti buli muntu yenna asobola okufuuka nga ye mu byenfuna ate obaoliawo n'akulembera ku ggwanga eryo kakati bano bamugoba bamugamba nti bye watugamba ssebo watulimba tobituukiriza totufaanana era toli munnaffe n'akamu n'akatono mpozi olirizaakayo eriwedde emirimu omusoloza w'omusolo kakati mu mbeera eyo nekyeyajja yeeyama newankubadde nga abadde yaga nti anoonyeza bannansi mirimu wakati mu kwongeza emisolo anoonyeza obutale abalimi abanoonyeza gye banajja ensigo ennungi ezibayamba okutambula naye tebakibazeemu n'akatono bwe kati naba nti genda n'ebintu byoleka kyokka nga kyekituufu kiri nti era obutabaawo bw'emirimu mu ggwanga erya Kenya newankubadde nga kakanyiza bino byabadde asuubira okubijjamu era busigaddewo n'ensimbi okubanga abantu tebaziyina obwavu bungi era nakyo kisigaddewo kakati semusota guli mu ntamu kubanga oluusi ne bwe banaaba bamulesa olwaleero era biri bye yeeyama okukola bwe binaaba byongedde okugenda mu maaso tomanya era bayinza okumunaabira mu maaso ne bamugamba nti genda yiri eri mbaale kakati tojja kuddamu kutusumbuwa kubanga ebintu bikulemye naye nno oluvannyuma lwa bino byonna okugwawo omulungi ampuliriza jjukira ekintu kino okutuuka wano wekyatuuse kyavudde mu paaliyamenti era yo baajyonoonye bya nsusho ekyo wakitegedde omuggo ogw'obuyinza bwa sipiika munda mu paaliyamenti ogwo abeekalakaasi baakuuliise nagwo n'ebintu birala bingi nnyo bye babbye ne badduka nabyo mu mbeera gye bayita luutingi kaakati ne bamala te ne bagiteekera omuliro paaliyamenti kyokka tekyakomyawo ne gye buli eno abamu ku babaka abaayisizza ekiteeso kino bakyaliira ku nsiko era ewaabwe mu maka gaabwe
galumbiddwa abeekalakaasi ne boonoona byonna bye baasanzeemu ne bakuuliita n'ebyo bye baasobodde omuli ebisolo omuli amamotoka omuli ebintu ebikozesebwa nga nkubuulire gwe omulunya mpuliriza nti omuwendo gw'ebintu ebyayonooneddwa mu maka ga Moro MP oba Member of Parliament ng'ate nga ye National Assembly Finance Committee Chair bamuyita Kuria Kimani mwana watu omuwendo gw'ebintu ebyayonooneddwa ewuwe ne gye buli eno teryagumanyi kubanga ebintu ebyabadde mu maka ag'ebbeeyi abeekalakaasi baabuusa ekisaakaate ekyenkana katugambe ekyabaddeko negwe tuyinza okugamba nti amasannyalaze nga ge gakikulembedde mwanange baayingidde nga tewali n'abakubye ku mukono ne bayonoonayonoona buli kimu era n'okutuusa kati tamanyi kiriwowe kubanga bwe yadduse emisinde naye wennyini waali ayinza obutoogerawo kubanga akyekengera nti embeera eyinza okwongera okunyaamuuka kati oyo ali awo n'ababaka abalala bangi nfofu olwo abaagendedde mu kalanduko kano ng'ewaabwe tebannaddayo okuva lwe baavudde mu paaliyamenti jjukira olunaku lwajjo paaliyamenti yaggaddewo emirimu gyayo n'esindika ababaka baayo mu luwummula kyokka nga si kutuula butuuzi waka wabula okugenda okunnyonnyola abalonzi abaabalonda ne babasindika mu paaliyamenti bababuulire lwaki baabadde bakoze ekyo kakati ekyo kiyinza okuba nga tekigenda kugenda mu maaso olw'ensonga nti ebbago lye baabadde bayisizza ndifuuke etteeka pulezidenti alisayininge yagaanye n'aga tagenda kulisayininga naye bo wadde bananyonnyola oba tebannyonnyole ebigambo tebinnabanguyira kubanga abeekalakaasi babanoonya babanoonyeza ddala babannyonnyola ekyabaviiriddeko ekyo kaakati nkubuulidde nti okwekalakaasa nakati kukyalangibwa ku mikutu ate nga n'abakulu bano mu paaliyamenti nabo banoonyezebwa mu ngeri ezitali zimu kakati awo bigatto olabe ekyofuna nti ababaka babanoonyewaabwe ate abeekalakaasi bakyawera kyokka okubakubako n'obatta bye bivaamu bye walabye ku lwokubiri